Chenge avudeo na agamba bwati mupali ya mentinge ensiyo nejude na agamba bwati ekiso kanze sija kula information nga simaze kubuza olwa lero ngechinzi zeyo nsose nefuna gotuita physical doctor oba gotuita omusawo aba kwasaganya obulamu bw'omuntu okumanya oba gotuita physiotherapist aba denga akwasaganya omugenzi Jacob Oulanya nemfuna ne omusajja o trainer obago tuita trainer obago tuita omutendesi abadde atendeka Jacob Oulanya mu gym wepo abafunya abantu basatu abadde amutendeka mu gym noyo abadde amutendeka privately nga amutendeka abantu bano bangambi bati nga sina gene wa Dr. Sakenge bangambi omugenzi Jacob Oulanya abadde physically fit to the extent nti on daily basis abadde akola physicals abadde agenda mu gym abadde akasuka n'ebikone mu banga kyetu ya sparring nga talina ko watu onawa muluma era na ngamba nti ebyo nebyogeddwa lero gema kwekansa mu 7 gakozesezza okubuzaabuza bana Uganda era bombi bampadde ekintu kimu nti omusajja ekitufu basemutte kubanga byonna ebyogera tebikwatagana biringa mpale za aba 7 oba mpale za yoseti babo tabasala mutano wakalekeze ekisinga okusesa omukyalo no agambi bwati Dr. Ruth Akenga, Ruth Akenga ni dawa. Ruth Akenga agambi, nti eviviri deko omugenzi Jacob Oulanya kufa. Nti ngachari kusende setende kero emakerele Jacob Oulanya yakubwa sasi mkwe karakasa. Esasi nolimu vila ko evimu kuchitumbuche echombili, echifunctioning genyo, okumate isha asola kuweleza mobili, okutuka rafu nye vinobi nevizi mwleti do kufa. Madamu Dr. Ruth Akenga, njara kubu za echibuzo munange. Mukuru Jacob Oulanya buchanga abera ku nsi n'amala ku university tewali record ye nakabere ku Wikipedia yo waraganti yakola ki yafuna obuzibu ku mubiri gwe gonna olwesa sibanze kuba ali mukuba tekina okyogerwa nemba sa gwe mbuzi zata nachi watogedde kati gonova no gamanti esasi lino liba mukuba eddenyo delivery deko okuleta ebintu bino wamanga gobyo yogedde mu bintu byo yogedde oyogedde no gamba what ogambye nti omugenzi Jacob Oulanya afudde talina obanga alakinga kyetuyita bone marrows mu mubiri gwe era nga zizimuviriddeko okuleeta ebizibu byonna bibadde bikoze eki bivuddewo atamanyi bone marrows gwe njagala okwogerera mu Luganda olutegeevu bwe tuyita obusomyo obusomyo buno obubeera mu magumba gaffe ag'abantu n'ebisolo era kyovula nti omusawo omugati amagumba gannuma gati genda olya ku bigere by'ente kati obusomyo buno bwine ebintu bingi nnyo byokola mmiri gw'omuntu n'embisolo kati omukyalo n'agambye nti omugenzi Jacob Oulanya afudde nga tachina bone marrows ate nga tukimanyi nti bwobanga olakinga bone marrows toyina kintu kyosobola kwekola kubanga amagumba gaba gemeketa nga bajaji ekutuse kirwaki oba etachaira bulechi ng'owulira gatambula ganyuma kwa kati mukulu madamu Ruth Akenga Jacob Oulanya ebbanga lyabadde mu nsi tewali record yoraga nti abadde amagumba gammeketa oba yafuna ko buzibu no wa magumba oba bone marrow no that is a big lie stop lying to Ugandans omuntu aine kizibu kya bone marrows nezituko okwagala nezivide ko cause of death abata kya asula na kutambula kubanga abata kya asula amagumba gwa tabajja kitega kya asula supportinga mubiri kubanga omubiri guno gutudde ku magumba kati amagumba gatwala weight iyo ne yenyama kati ngambo tejja kubolanya abadde avuga pichi eweza almost kilo atano no kusinga wo nti abadde alakinga bone marrows ngato omuntu yena mugende kugola Moses mubuza abasomo mugende omuntu alakinga bone marrows asobola genda mu gym asobola vuga kipichi ezito wa kilo atano plus okujonga Dr. Ruth Akenga chawe atachimanyi omuntu wabanga alakinga bone marrows in fact abera hospitalized era bakutwala ne muddu ne bafuna dona najja nakuna kudodo tingira bone marrows kati mukuru madam Ruth Akenga mulike kubuza abazaba na Uganda madam stop fooling Ugandans Jacob Oulanya was poisoned by the state that's why his body is kept closed nobody supposed to view his body that's the fact stop fooling Ugandans